okukkiriza ekyo ekyabawandiisa ku mutima. Kale Mwami Dan Nuwe Abine acting spokesperson w'ekibiina ekya Kampala Capital Authority abo ne balina obuvunaanyizibwa okulungamya enkola y'emirimu n'enzuka y'emirimu mu kibuga ekya Kampala. Wamu twegattiddwako Mr. Siminyu Jacob onono ye Public Relations Officer owa Internal Affairs ekyo kye kitongole ekikwasaganya ensonga z'omu ggwanga. Mwami Jacob Siminyu nsanyusa okulaba. Nange nsanyuse okubeera wano olwaleero n'abatulaba tuli basanyufu nnyo. Mwebale nnyo twegattako tulabe nga bwe tutatanya ensonga ezibaluma naffe ezituluma. Naffe tubeera n'ebituluma okugeza nga okulaba na Kampala nga omulanga n'ebiragiro by'omukulembeze tebabifaako n'abantu bonna ab'eggwanga. Twagala kyonna tutambulire wamu tusobole okwanganga ekirwadde kino. Wala bagamba mwe abali mu gavumenti mwine ebibaluma. Ffe abali eno ebbali ffe abalina ebituluma. Naffe tulina ebituluma. Era onoba obyagadde nja bikuteera wano. Kale oyo Simenyu Jacob ye Public Relations wa Ministry eya Internal Affairs. Tugenda kuba naye tulina ebibuuzo bingi ebiva ku ddwa Bannayuganda. Wetwogera kati abakulu abamu bakava mu mawanga ag'enjawulo balina obusobozi okulaba nga batwala. Twogera ku Internal Affairs, twogera ku bitongole nga prison, twogera ku police, twogera ku NIRA. President yayogeddeko n'atugamba tulina okulaba nga twewandiisa n'abakulu ababooda. Ensonga zaffe ezo tunajjawo ndagamuntu yange tebagitwala, information yange nasigala ngeri confidential. Ebyo sinze agenda okubiddamu wabula Mwami Jacob Simenyu. Negatiddwako Mwami Thaddeus Musoke onono ye General Secretary w'ekibiina ekyakasiita abasinga okugamba President mutugule mba temutugudde. Naffe tugenda kubaako kye tukolawo. Bo SOPs baali basaba baziteeka mu nkola. Mwami Thaddeus Musoke tubuuzeko tantwe. Abalungi abatulaba mwenna mwebale nnyo. Amannya Musoke Thaddeus Secretary General Kasiita Uganda. Tukyatendo nnyo era tukyebaze Mukama Katonda asobozesezza okubeera mu kadde kano tusobola okugulisiganya namwe ne mutulaba eyo ate nga tukyalina ekirabo eky'obulamu. Amawulire amalungi okuva mu Kasiita tukyaweereza abasuubuzi. Akaseera si kangu, COVID yona atunyize nnyo, tulina okusomoozebwa kungi naye olw'obumalirivu bwe tulina n'okusobola okubeera tulina okuweereza abasuubuzi. Basuubuzi bannange naye muli mbalamusaako mu ngeri ey'enjawulo eno TV yaffe ey'abasuubuzi ate ne bakasitoma baffe n'abantu bonna Bannayuganda abali ku mukutu guno tubaagala nnyo. Kale oyo Mwami Thaddeus tetugenda kumala budde. Lunaku olwokubiri President w'eggwanga His Excellency Dr. Museveni yayogerako eri eggwanga tozazaali wakati wa ssaawa 2 paka ssaawa nga 4 n'okugendera ddala. Yayogera ku nsonga ez'enjawulo era ndooza ku luno n'abantu abaali bagamba nti President tayogedde baga ku luno yayogera. Wetwogera kati akeedi yazigamba zo ziddemu okukola. Abasaaluuni bakole, ababoodaboda ennaku z'omwezi 27 bagenda kuba nabo baddamu okukakkalabya naye ate President yabagamba balina ebintu balina okuteeka mu nkola. Baganda baffe Mwami Simenyu Jacob bayogerera mbeeza ennyonyi ezo zo wetwogera kati zo zikyali ku muggalo okuggyako nga President bwagendera ddala mu maaso okulaba ng'agoberera ensonga ez'enjawulo. Mwami Simenyu oli bw'ayogera ku Ministry ya Internal Affairs bw'aba batamanyi kigendera ddala maaso ministry yammwe mu ddakiika ng'emu oba bbiri Ministry ya Internal Affairs efaanana nti obuvunaanyizibwa bwayo buliriddawo biki ebiri Ministry ya Internal Affairs? Ministry y'ensonga z'omunda ekwatibwako okukwata amateeka tebayita to keep law and order. Naye mu keeping law and order okulaba nti abantu bakwata amateeka ate waliwo obutebenkevu. Tukozesa ebitongole bingi. Tulina ekya poliisi ky'omukimanyi nga nakyo kya Ministry y'ensonga z'omunda. Ekyamakomera mukimanyi bulungi nti abamenyi b'amateeka bakwatibwa poliisi ne batwalibwa Ministry ya Justice court ne zisalawo ne zibatwala mu kkomera era ababakomera n'abakwata bulungi. Tulina n'ekitongole ekiyitibwa Directorate of Government Analytical Laboratory. Ekyo kyo kikebera ebintu bingi nga mwe muli okukebera obujulizi, okukebera endagabutonde n'okukebera chemicals ebyo ebiddagaladagala okulaba nga bwe biyimiridde ne poison obutwa abantu nga bawadde abantu obutwa byonna ebyo babikeberera. Gwe oba olina omwana wo gw'oteeka kasa agenda bugenze wandegeya tuli kumpi opposite ne Public Service Ministry ogendeyo obasabe bakukeberere endagabutonde. Ekyo nakyo kitongole kiri awo.
tulina n'ekitongole ekirala kyebayita Amnesty Commission. Amnesty Commission ekola ku okukomyawo abantu abaali balwanyisa eggwanga ne beewaayo ne bagamba nti kati ffe tetukyagala kulwanyisa ggwanga, ne bababudaabuda ne babakansolinga ne babazaayo mu bantu ne babawako n'obuwagizi okukomawo. Mubabudaabuda oba mukwata bakwate? Tetubudaabuda, omuntu amala kwewaayo nti nze kati sikyayagala kulwanyisa ggwanga, ne tulyoka tutandika okumukansolinga, ogera naye n'ebintu bingi, era n'okumuwaayo aka package kanaatandikirako kubanga n'okwogera n'abantu ab'ekyalo gy'agenda kubanga buli baali bamumanyi ng'omuyeekera. Naye kakati yeewaddeyo, tulina okugendayo ne twogera ne tugamba ono yeewaddeyo ajja kubeera nammwe wano, si wa bulabe kati. Ekyo kitongole nakyo kiri awo. Tubeera n'ekitongole ekirabirira ensonga z'ebibiina bya Nakyewa kye bayita National NGO Bureau, nga nakyo kitisaawo amateeka ate ne kiraba nti amateeka ebibiina bya Nakyewa bitambulirako, n'okugendayo okulaba nti bye baatugamba nti babagenda okukola bye bakola. Ne tubeera n'ennyira egaba endagamuntu, era ekyo mukimanyi kitebe kyakyo kiri Kololo, naye mu buli district tulinamu office, era batandika okuwa bannayuganda abaali basabye endagamuntu okuzibawa mu Kampala ne waffe Mukono. Nina omuntu gwe nalabye yankubidde naganze nafunye ne mu bitundu ebirala, naye ensalo eziri districts eziri ku nsalo ezo babadde tebanaba kutuukayo luli nti baali bayi mu lockdown, kati bajja kuba beeyongerawo batyo. Ne tubeera n'ekitongole ekiyitibwa Directorate of Community Service. Ekitongole ekyo kirabirira abantu ababa baweereddwa ebibonerezo mu kkomera naye nga si bya ebibonerezo mu kkooti naye nga si bya kugenda mu kkomera, nti ekibonerezo ekyo ajja kikola ng'ayera enguudo, ng'asaawa ebisaawe oba ng'alongosa ebitundu eby'amasomero webityo, okusimba emiti ku road reserves. Kati bo babeerawo okulaba nti abantu abo ekibonerezo kye bamuwadde akikola n'akimala bulungi. Ate n'abantu abo n'okugogera n'abantu be babeera nabo, kubanga omuntu webamuwa community service sentence ab'okukyalo balowooza nti yagendayo bugenzi ne bamuta, ate nga ye aba akomyewo waka, avenga waka ng'agenda okukola ekibonerezo. Naye ate abantu abalala bateekamu akajanja keera ku makya n'akuba essuuti n'agenda kusomera okusaba, atuuka eyo n'ajjamu n'ayambala endala n'akomawo ng'ava mu office. Kati abantu ne balowooza nti bamuta buti, naye ng'abeera n'ekibonerezo kyakola. Ne tubeera ne departments endala naye nga wali okugeza nga ekitongole ekirabirira ensonga z'okukukusa abantu kye bayita National Coordination Office for Prevention. Prevention. Ekirwanyisa okukukusa abantu. Kati ekyo ekitongole nakyo kiri ku ministry awo. Ne tuba ne Directorate of Citizenship and Immigration Control nga kyo kikola ku okuyingiza abantu mu ggwanga, okulaba nti abagwira babeera mu ggwanga nga balina ebiwandiiko, era n'okuwa bannayuganda ebiwandiiko bye batambuza. Era kyekibawa passport zino ze mwetanyira ennyo, kati ze tubadde twayimirizaamu naye tunaatera okudda. Ebitongole nga bingi nnyo, sente z'omusomo tezigenda omwaki tetuzimaaji nga netufunamu ebitonotono sente era netuziteeka mu kuweereza abasomi. Si bitongole ebyo bingi, emirimu gye mingi. Emirimu egyo gyonna tugikola era ne tulaba nti tugikoze bulungi kubanga twagala bannayuganda basigale nga beeyagalira mu ggwanga lyabwe. Kale webale nnyo, webalire Mwami Dan Wabine office wakajijjamu mpya naye manyi mu kitongole kya KCC oluddemu ebbanga. Muvunaanyizibwa bwe buliriddawo? Butandikirawo ne bukomawo? KCC erina obuvunaanyizibwa bungi era nga local administration endala yonna tuba tulina mandate oba obuvunaanyizibwa obw'okulabirira ekibuga, administration ey'ekibuga nga tutandikira mu technical services, ebyenguudo, ebyemyala, ne tugenda mu public health, ebyobulamu, both preventive and curative, okuziyiza obulwadde n'okujjanjaba. Ne tujja mu directorate ey'ebyemisolo
giyite revenue collection nti wabeerawo gap wakati w'essente eziva mu gavumenti eya wakati n'ebyetaago ebyekibuga oba gavumenti y'ekitundu nga KCCA nti bannakibuga be bajjuzeeyo gap ate kubanga ensimbi eziva mu gavumenti wakati ziba tezikola ki tezimala kati okutuukiriza ebyetaago wabeerawo kyebayita local revenue nti omusuubuzi ajja tuwayo ka layisensi ow'ekizimbe ajja tuwayo property rates akola emirimu mu kibuga ali ku ttaka lya Kampala tuwayo ka ground rent ne ka premium ne tubeera n'ekitongole ekyo ne tubeera n'ekitongole ekyebyo Directorate of Education Services abo nga byanjigiriza okutandikira ddala ku musingi ogwa wansi paka ku mayunivasite ne yunivasite zibeera mu education ne tubeera ne Directorate ey'ekikula ky'abantu giyite gender muno mwe muli obutale mwe muli ensimbi z'abavubuka mwe muli okukulaakulanya abantu mwe muli okutendeka abavubuka okulabirira abakadde ebyo byonna ne bibeera mwe muli obutale mboogeddeko mwe muli okukola zisaako obubiina ebyo byonna ne bibeera mu genda ne tubeerawo ne Directorate ey'ebyamateeka nga muno mwe mugwa enforcement tuba twagala okutereeza ekibuga trade order baani abatukwatirako ne enforcement eyaffe si ya mmundu newankubadde etteeka ligamba muno wajja kubeerawo metropolitan police naye tennateekebwa mu nkola so tulina aba enforcement abaffe tulina aba prosecutors abayamba ku gavumenti okuloopa abo abakoze ebivve mu kibuga okutetenkanya order mu kibuga ne tubeera ne Directorate of course ey'ebyensimbi Treasury Services abalabirira ensimbi ne tubeera n'ey'abakozi Human Resource ne tubeera ne audit naffe tulina abatukebera nti emirimu gyaffe tugikoze bulungi ate ne wabeerawo naffe ababeera mu ofiisi eya Executive Director nga tuliwo okukwasaganya ebitongole bino byonna n'okubyanjula eri abantu nga bwe tuli wano ku TV olwaleero kale webale nnyo oyo mwami Nuwabine okuva mpululo bakese abatula batutandikiddeyo lwansonga twagala mumanye obuvunaanyizibwa bwa buli muntu osobole okutegeera ddala ekintu kyetugenda okuba nga tukwatako mwami Thaddeus Musikalo yangambye nti mu buvunaanyizibwa obwamwe mu Kampala kukunga abantu badde ku nguudo nze nsuubira tatutegedde bulungi kasiita obuvunaanyizibwa bwaffe kulwanirira musuubuzi ate era n'okuyambako omusuubuzi okwekulaakulanya ate kati nga njagala okwebaza bannange bano bonna abava mu bitongole bino ebyenjawulo ebya gavumenti nga tukwatagana nabo ddala bulungi kubanga tubayambako nnyo oluusi ne batasobola kutuuka ate nabo ne bategeera nti kasiita tetekawo kasiita nti kulwanyisa nteekateeka za gavumenti wabula tukwatagana nabo buluusi n'okuggusa enteekateeka ya gavumenti eri omusuubuzi ate n'okugamba omusuubuzi nti wagira enteekateeka eno tweyagalire mu kibuga nga bwetunulya KCCA kati kasiita engeri gyeyagazibwa nti neesukka mu Kampala nabali bona bona okubeera nga tugoberera amateeka mwami ono tuleme kumukalubiriza amakomera gano kujjo ate aba internal affairs ate n'ensonga endala nti omusuubuzi ono bw'akwatagana n'ebitongole bino biteekebwawo kutuweereza ekituufu kiri nti eggwanga lyaffe liba likulaakulana netutabeera buli ddakiika kusiganamubwa agamba nti tuba tukunga abantu kwekalakaasa kibeera kikyamu tuvaayo okuva ebiseera ebisinga nga tulaba nti ensonga ekalubye tulinawo ekibaddewo kati saawa zino emisolo pulezidenti yatugamba tutandika obukolero obutonotono netusomesa abantu baffe batandise baguza ebyalaani batunga amasuuti batunga ensago batunga amasaati amataayi bakola emisipi kati twagenza okukigwamu nga romatirio bamwongeza emisolo konteyina y'obukadde 45 ng'oba kugamba nti obukadde 5 tetugamba omuntu abadde mu lokodamu yanazijjawa era netugamba nedda kasitegena okuvayo nga tumaze okuyita mu mitendera gyonna
tuwandikira Minister of Regional Development atwala, tuwandikira Finance, tuwandikira by the way MP wa Kampala. Parliament nestukira mu Twitter finance yatugambe bayina yo ale tujiwandikira tuyita mu mitendera okujja nga tulaba nti bannaffe betukwatagana nabo tebatukiriza buvunaanyizibwa bwabwe sire singa tugambe wayi bina tubikoze bigani mulaba muti atugendeko mu pulaani B oba tugumiikirize era tubatadde nnyo abantu ensonga y'okunyeza baloko ekyokulabirako ng'ensonga kati y'emisolo tunakulira nti abantu bekalakazi bw'otunuulira ensonga ya rent ngaffe kasiita tukirwanyeko bukyanga lockdown etandika tugamba gavumenti mulimu abatutabanja tukiralikirya kawunga n'ebijanja batubanja olw'ensonga obadde ozigoberera bulungi mwami makubu yankumanyi onoonyereza naye tunawugamba kasiite gamba nti kati abantu mwekalakasi era nawabo binja bwa dola wabwagala okukola efudde twabagambye nti tusooke twengejinge buli landiroodi tumugambe ensonga zaffe eza rent ozikutte otya era ekyomukisa omulungi balandiroodi mulimu abekubye mu mutima sente eno eyagalwa naye n'agamba omuntu ono abadde ewaka sente anaazijjawa weeralikirya rent weeralikirya emisolo weeralikirya bankalooni embeera bwe tutambulira tebeera nyangu ng'abasuubuzi so obuvunaanyizibwa bwamwe butandikira buli awo ffe tukwatirira ebyenfuna by'eggwanga buvunaanyizibwa bwaffe ffe tuwanirira eggwanga bwe tutabeera emisolo ate gavumenti n'ekijjawa ate ne tuyambako nga ffe abakulembeze bannaffe osobola otya okukakkalanya emirimu gyo osobola otya okutambuza emirimu gyo osobola otya okwekulaakulanya abadde awa akozesa omukozi omu otuuke mu bakozi abawera 1,000 zenteekateeka zaffe nga kasiita ffe twasalawo kulwanirira musuubuzi twasalawo kuyamba ggwanga lyaffe kwekulaakulanya mu byenfuna. oyo mwami Thaddeus Musoke okuva ku ludda olwa kasiita. Mwami Jacob Siminyu gwe ensonga zo za mugwanga obuvunaanyizibwa obutandika nga omunauganda ayingidde mu ggwanga awo obuvunaanyizibwa ne butandika wetogere katwala abannauganda abakomezeddwawo omu ku bayimbi ab'omu Uganda yakomewo ne ttiimu endala ewerako nga gavumenti mweteeseteese mutya okulaba nga ensonga ne mugikwata n'obwegendereza waliwo ne allegation ezaaliko emabega eyo nti waliwo abantu abakukusibwa nga balina okugenda mu karantiini ne babayitako emabega ne mubayisa emabega ne basobola okuddamu ffe ekyo twakyogerako era abalabe baffe ekyokugamba nti immigration ate ebeera mu karantiini oba owabye kubanga ku nsalo bukya tutandika kubeera na birwadde bino Ebola kati ne corona wono naye yazze kubanga Ebola yajjako emabega awo ne tuyongera okunywezaamu ate n'akomawo mujjukira we yali eggulu yatuttirayo ne dokita ow'amaanyi ennyo ne tugamba nti nedda ebintu bino tulina okwongeramu amaanyi ne tuyita aba health ab'ebyobulamu ne tubagamba nti kati omuntu okuyingira eggwanga ajja kusookanga kukeberebwa era entebe ne bateekayo kamera ezisoma ebbugumu ly'omuntu nga Ebola na bino ebirwadde bino ebya virus ebyo bitera nnyo okuleeta ebbugumu n'abasenyiga akuleeta ebbugumu kati kamera ezo zisoma ebbugumu eryo nezimala okusoma ebbugumu zisoma abantu bangi omulundi gumu naye weera wamu omuntu nga ebbugumu lye lingi ekola wali alamu kubanga ffe batukebera abamu noyingira ne bakebera abasuubuzi bamwami ddani tetumanyi bbugumu omulwadde waba alina korona ebbugumu liba lyenkanagi omuntu yenna omulamu ateekeddwa kubeera ne degrees 37 n'obutundutundu 2 naye womupima n'ako akantu ke bakozesa nosanga alina 37 n'obutundutundu 5 oyo aba asusse aba yeetaaga okuzza wabbali otera okulaba oluusi mu bitundu ebifo ebiyingiramu abantu abangi nga bakukebera oluusi oyinza okwesanga ngaolina 37 n'obutundutundu 3 n'agamba sooka oddeko wali
naddamu nasooka nakukebera naye bwoba ne 37 n'obutundutundu 7 tizovias akuza bali batandika okusalira amagezi amalala nakukwata n'amaanyi amangi sikukwata n'amaanyi amangi akuza wali mpola nayita abasawo nagamba ono omusomi naye namwe omusomeko mulabe awulaba wali omusirikale tulina njogedde nokwasa n'amaanyi amangi kwatubirabye no sikukwasa n'amaanyi abangi bwaba bakusomye nga temperature yo eri wagguluko bakuza wabbali era mu bifo byonna ebigendamu abantu abangi twateekawo ebifo katubajja ku internal affairs waliwo room ndene nga omuntu singa baba bamusomye nga temperature eriko waggulu bamutuuzaako wali ne bayita omusawo era corona atuletedde ebintu bingi kubanga ku compound ya internal affairs tekwalingako musawo naye nga kuliko namba emergency n'emmotoka eri ayinza otwala omuntu naye nga tekuli musawo naye otwogerera wano kulina okubeerako omusawo nga singa wabeerawo omuntu n'asoma temperature ng'eriko wagguluko bayita omusawo nti bino ffe tusomye bye mwatugamba ne bikoma kati naawe jangu okole ki osomye so ne tubanga mashini ezo bwe zikebera abantu nezijjamu ebajjemu babaza wabbali abasigadde ne bayingira wali okusooka kyali nti waliwo ensi ze baali balonzeemu nti eno eri mu category 1 neri mu 2 bwezityo naye ngaeziri mu category 1 bonna balina okugenda mu karantini kati abantu baali bayingira entebe eri abava mu nsi eziri mu category 1 2 3 naye nga abali mu 1 bebateekeddwa okugenda mu karantini abali mu categories endala babakiryalinga oba ne basigaza contacts zaabwe Ministry of Health esigale ngaekola ki so olumala wali ku health ne balyoka bajja ku immigration ate immigration elimiters nga 5 okuva ku health kati aba immigration basalanga bate abasuppose okubanga batudde mu counters zaabwe okugenda eri ate bajjeyo abantu kitegeeza nti abavanga eri babanga mu mikono gy'abobulamu bebabaweerezanga nti ono tumukebedde aba mu nsi ono ateekeddwa okuyingizibwa eggwanga naye sigaana nti tewali bantu bayinza okubanga balina akasente ke bajja ku bantu naye tebasobola kuba ba immigration okusinziira ku entebe nga bwe bagitegeka tebasobola kuba ba immigration kati abaheesi bwe basobola okumanya baani abo abali babikolako kubanga abantu abo baba bakyali mu mikono kya za health bwebamala health nebalyoka bakola ki balyoka bajjena ate njagala okukatiriza kino nti omuntu aba agenda mu karantini abeerera ddala mu mikono gya health nebamukwata ne bamutwala mu karantini immigration temaningangako karantini centers so njagala okutegeeza bannayuganda nti ebyo byali byappa kututikako matu ganguzi kutuliisango naye tekitegeeza nti abakozi baffe tewali asobola kukwata kasente tufunyeyo complaints nyingi naye nga twetaaga nti wabeerawo complaint weba eri ku mwami Makubuya otubuulire nti Makubuya yaŋŋambye nti ayagalayo emitwalo oba 5 n'enzimuwa otuwe obubaka obusobola otuyamba okukola investigations oba okukuba akafaananyi oba okukwata akatambi omukulembeze w'eggwanga yayogerako eri bannayuganda n'agamba nti naye awulira nti eriyo buli bw'enguzi ku nsalo era IGP n'asitukiramu n'awandiikira abakozi bonna ne director of immigration eteekawo investigations eri abantu bebafuna era bakyabanoonyerezaako naye nga obuli bw'enguzi mu kiseera kino ndowooza bannayuganda bandibadde batuyambako singa wabeerawo omuntu yenna gwe beemugulugunyaako naye ku ministry services ezisinga obungi twaziteeka ku mikutu ku mutimbagano nti omuntu singa oba oyagala passport ogyesabira ng'oli wano ku TV wano mu studio eno osobola okusaba ate n'osasula osobola okusasulira ku mobile money osobola okusasulira ku kaadi eya banka oba osobola okutuma omuntu mu banka kati nova wano ng'omaze okusasula ate bw'omala okusasula ng'okola appointment nti ngenda kujja olunaku bwe luti essaawa bwe ziti kati wojjira wali ffe tuba tukulinze n'olukalala tuba tululinaawo kakati mpulira omuntu wanaatandikira ate okusaba ensimbi nga wamala okusasula wakola n'appointment wasaba n'osasula n'okola n'appointment era ojja bakulinze nga tuteesewo abakozi abakumala era tumala eddakiika 7 bwe ziwera 10 nga supervisor ajja kukebera ate ono so
tukezezaako nnyo kendeeza buli bwenguzi n'abaali bayimirirawo okubabuzaabuza oyagala buyambi biki wogira ng'omaze okusaba omaze okusasula omaze okukola buli ekyetaagisa teweetaaga buyambi bwonna kubanga omanyi nti nawali bakulinza okoza appointment n'appointment y'ogirina bwetuuka ku gate gy'olagayo ne bagamba aha ng'oli wasaawa nnyo okutuuka ku ttaala n'oyingira tugezezzaako okukozesa ebyuma bikalimagezi okukendeeza obuli bw'enguzi ebya immigration byo abagwira abajja abasaba abo batandika dda omuntu asobola okusabira visa ye e Canada abo abayagala okujja Uganda era n'abasaba pamiti abagala certificate of residence bonna omuntu wajjira ku internal affairs tuba tumaze okumuapprovinga aba amaze okusasula netumuwereza notification ekijjangu bakupersonalizing kati abamanyi ti service yange gyeri ne ministry empise alina ne message eraga nti ministry empise tugezezaako nnyo okukendeeza obuli bw'enguzi naye tekitegeeza nti omuntu aba ayagala okuwa enguzi tagiwa omuntu ayinza okuba amaze okusasula amaze n'okukola appointment era n'atuuka mu kkubo nga tanatuuka ku internal affairs namugamba naye n'ogifuna leetayo emitwalo 5 tusooke tubaweereze bwezimuwa ezo gwoba omuwadde gwomanyi naye ffe twakola buli ekisoboka okulaba nti obuli bw'enguzi buvaawo kale webale tuli mu program eddoboozi ly'omusuubuzi tuli mu kukwata ku nsonga ezigendera mu maaso mu ggwanga Uganda. Mwami Dani oyogerera ekitongole tosobola kwogera Kampala notayogera ku KCCA buli ewali ekintu ekikwatagana ne Kampala KCCA baawo bikwekweto by'abatembe bikwekweto bya taxi bikwekweto bya bodaboda bikwekweto bya kedi tosobola kusussa KCCA mwetesetese mutya okulaba nga muteeka SOPs zino mwenga abatwala mwabatwala Kampala district okulaba nga tuteeka mu nkola ebikyamu omukulembeze byayogera ku nnaku olwokubiri. First of all tusiima nnyo guidance y'omukulembeze awamu n'ebitongole ebyenjawulo nga muganda wange wano bwannyonnyodde nti ekirwadde kino ekya covid kyatuwadde omukisa nga gavumenti n'ebitongole bya gavumenti okukolera awamu era ne mu kujja okutuuka ku SOPs zino ziyite standard operating procedures tuleese abantu ab'enjawulo SOPs kwegamba kati ngeze ebizimbe bya kedi zimall amaduuka twatuula ffenna Ministry of Internal Affairs, Ministry of Security, abasuubuzi abakulembeze b'abasuubuzi ng'ekibiina ekyakasiita abakulembeze abakwasaganya abali mu akeedi ezo abakulembeze b'abasuubuzi bennyini n'abo abayingira mu bizimbe ebyo abantu aba bulijjo ne tutuuka ku SOPs zino nga tuyise mu kukkaanya through consultation ne tutuuka ku SOPs zino nga muno zino SOPs nti zino gy'emitendera ffenna tugikkiriziganyako gavumenti awamu n'abantu bekikwatako nti zitukwatako ffenna. SOPs ezirwa ku lwabo abali mu kutwegattako. SOPs ezirwa SOPs nga bwe ŋŋambye ze standard operating procedures nti twagamba nti bw'oyingira ekizimbe biki ebirina okubeera mu kizimbe naye gye ntandikidde nga tukkaanyiza n'abo bonna bekikwatako nti KCCA etudde ne Ministry ya Security etudde n'omukulembeze w'abasuubuzi abakafo abakata abakedi waliwo n'abapangisa nabo balina ekibiina kyabwe waliwo abasuubuzi nabo balina ekibiina kyabwe ne wabeerawo ne bannannyini bizimbe bennyini ne wabeerawo n'abo abayingira ebizimbe ne tukkaanya nti bw'oba oyingira ekizimbe walina okubeerawo akola ki apima ebbugumu nti bw'oyingira ekizimbe ekyo walina okubeerawo social distancing max nti omuntu omu bw'anaabeera wano omulala abeerewa wali nti buli omwana ayingira ekizimbe ajja kubeera ne masiki nti mu kizimbe ekyo temujja kubeeramu mugotteko mu kizimbe ekyo buno obuyumbayumba bwebadde bajja bongeramu tebujja kubeeramu nti mu kizimbe ekyo mulina okubeeramu kaabuyonjo ey'amazzi ne twesanze of course nti waliwo ebizimbe ebimu
ebadde bitatuukiriza mitendera gino ng'ekizimbe kirina okubeera mu ruumu ennene nga muganda wange gyayogeddeko nti bwakwata omuntu ng'alina ebbugumu eryo eddene oba eringi abeerewo newakolaki newatuuzibwa tuyite omusawo naye akoleki naye amwekebejje nti mu kizimbe ekyo kirina okubeera ne management ng'emanyi erina rekodi ya buli omu atundira mu kizimbe ekyo kisoboka kyo yes waliwo ne saaluuni ezimu tebalina sabbuuni tebalina gandi gye mwogeraku ebbeeyi yaayo kati awo wetutuukira ku mirimu gino emirala naye nandimaliriza ekyebizimbe kubanga byebireeta abantu abangi awamu wetwamalidde olunaku olwajjo nga twekebejeza ebizimbe 179 ku ebyo ng'ebizimbe 16 byebituukiriza omutindo yes si gavumenti yokka kyova muno ntandikidde eno ffenna kubanga kino ekintu kyaffe ffenna naawe mukuluma kubuuya kikwatako kikakatako kyova olaba muno okutuukira ku zino SOPs buli omu yakirimu so si gavumenti zeyeetaaga wabula eggwanga zeryetaaga okulwanyisa ekirwadde newabeerawo ebizimbe 63 ebyetaaga okuddaabiriza okuteekamu kabuyonjo ezimala okuziteekamu amazzi okuteekawo abasurveillance so SOPs zino KCCA yes tujja ku enforcinga kubanga nga bwengambye tulina enforcement naye ate era tulina ne bannaffe betukola nabo nga bwe twakkiriziganya nti Kasiita yavuddeyo negamba abasuubuzi tubaggulire era newabeerawo okuggulwa okwokugezesa actually tuli mu kuggulwa kwakugezesa ne munaffe owa Kasiita ajja kugenda agamba abasuubuzi nti bannange baatugguliddewo naye tulina okulwanyisa ki ekirwadde netukolagana n'owa Kasiita netugenda ku nannyini kizimbe bannannyini bizimbe bayirewo twebaza nnyo bannannyini bizimbe abatuukiriza omulimu guno oba batuukiriza SOPs zino nti naawe nannyini kizimbe kubanga weetaaga abantu okujja mu kizimbe kyo weetaaga abasuubuzi bwe babeere nga balamu naawe kikkakatako so it is a united effort kituleetedde nti nno ffenna kitukakatako KCCA egenda okujja okwenforcinga nga bannaffe bonna bakwata waliwo allegation Mwami Dani egamba nti ebizimbe bino okuggula bulimu abayise emabega nga mubasaba kaseere actually zino allegation ziba mubakulembeza abamu bekola nabo mu kitongole ekya KCCA nti okuggula ekizimbe ABCD balina akaseere ke baataddemu ekyo ne Mwami Thaddeus Ndowooza najja kuba ndowooza ekirungi okweseza ekigambo ekirungi ennyo allegation teziggwayo ziba allegation zikakasibwa nga zivudde mu ggwe allegation teziggwayo naye nga nkakasa abatulaba ku S24 nti omulimu guno ogwa COVID oba obulwadde buno ogwa COVID kintu kikulu nnyo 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 eri gavumenti awamu naffe abagikolera abasawo betwataddemu nsuubira muganda wange owa Kasiita ne internal affairs ffenna twewaddeyo okulwanyisa ekirwadde kino tewali muntu yenna yavuddeyo gamba nti gundi alidde sente naye wabaawo omukozi waffe yenna eyeetaba mu kulya essente ku nsonga ey'obulwadde buno kive era ajja kukolebwako naye ate naawe omusuubuzi nannyini kizimbe ng'olina ekizimbe n'oyagala ate oyite emabega oba oleeta obulamu ku bulamu bwo obwabo abali mu kizimbe kyo obw'abantu oba oleseeka n'obweggwanga pulezidenti yagiyita attempted murder ogezaako okutta abantu so nkakasa eggwanga nkakasa abasuubuzi nti mu KCCA kino ekintu kikulu nnyo era tewali mukozi wa KCCA
tutte sente ya muntu kuggulawo kubanga kive. Okay, kale Mwami Dan wabine okuva mu kitongole ekya KCCA. Mwami Thaddeus, president mwamuteeka ku nninga kankose ekigambo ekyo bw'otatuggula keetonyeka bwake tugenda kubanga tugamba abasuubuzi badde ku Lwokubiri ne muba ne engagement ne Mwami Dan wabine okuva mu KCCA nimbako ebitukanya. President yabagudde olunaku Olwokubiri. Naye research fenga abadde ku ggwanga kitulaga nti abasuubuzi bo SOPs zirabika ng'ezibalemi. Webalemi mwana kuya. Nze nsuubira ekyo si kituufu. Kubanga nze maze ebbanga eriwera twewaayo ng'abakulembeze nze kibeera kizibu nnyo n'okunsanga ku dduuka ya oba ofiisi yange. Naye twasalawo okulaba nti bwe tuba tusabye gavumenti twagiteekanga sisobola gamba nti ku nninga. Kwe kugisaba nti bwe tuba tusazeewo okugisaba eggulewo ebizimbe. Ffe nga ffe abakulembeze kwe kubeera nti tutuukiriza amateeka go gonna naffe ge twawaayo ebirowoozo byaffe nga bagakola. Era nga tulungamizibwa KCCA, aba internal affairs n'abasawo abakugu. Nga ffe tugamba kintu kiri kimu nti kituufu kyagala ekigambo ekibaddewo ekiri. Oba oyinza okuwakana ne tugamba tusobola kuwakanya basawo kubanga nze nakuguka mu byasuubuzi oli omusawo. Ne tugamba tugatte obukugu bwaffe obusawo n'obwakisuubuzi. Ndogamba abasawo we mujja enjogera gye mwogera abasuubuzi si bwe twogera. Abasuubuzi tumanyi olulimi lwaffe olwawirya lubeera lulirya nabugabo. Era abasuubuzi ffe twatandikiddewo dda era ebiseera ebisinga tubadde tugamba aba KCCA temusooka kuleeta maanyi abuyinza babulina n'amaanyi ne poliisi esobola okujja naye tugamba nti leka tusooke tulungamye abantu bano amateeka gano kubanga bagatuwaako. Era bw'ogenda ku ofiisi ya kasiita abamembazi baffe amateeka bagafuna ku bwereere tusasula wadde. Ne tugamba twekolemu n'omulimu. Ne kaakati wano mbadde nenzija mpita ayita mu bizimbe okulaba enteekateeka eryetya. Njagala oba ogamba nti bagoberera amateeka. Mulimu ekizimbe kyobadde omanyi nti kibeerako nnyo abantu bangi. Njagala okuwaayo ekizimbe kimu nga Mutaasa. Kawunta zonna ezibadde mu nkubo baazijjamu. Abakulu twakkaanya. Leka tutekule enkubo ng'abantu bayitamu bulungi. Tosobola kuyingira mu Mutaasa nga tunaabye engalo. Tosobola kuyingira mu Mutaasa nga tebakebedde temperature. N'ebizimbe ebirala. Kubanga kati kubaddeko nnyo abasirikale bano ababeerawo babatrainize. Era ne tugamba nti ebizimbe ebirala bitubadde tusanga birimu obumulumulu tubala nti bannange mwetereeze. Era tubadde tutambula nga tweffe tusooka okukulembera abasawo ba KCCA nga batuvaako emabega. Ne tugamba abapoliisi mumanyi okutiisatiisa abantu baffe ffe tusooke tukole ki twekolemu omulimu. Era bannaye njagala okwebaza ekitongole kya KCCA mu nteekateeka eno kikolera lumbete eno. Ebizimbe bingi Mwami Makubuya ffe tusaasire wadde ng'otubuuza nti katoyireti kaliwa okalawulala netukuza mu kawunta netuza bokisi nga toyireti kweziri era tezibaddeeko simanyi naye ebizimbe abagagga abasinga banyiigidde nnyo enteekateeka eno. Naye bw'otuukamu toyireti zibadde teziflashinga kati ziflashinga. Otuukamu ng'olaba ekivundu kibadde kingi. Abagagga bannange nabo njagala okubeebaza. Bakoze omulimu okulongoosa ebifo mwe tukolera. Era KCCA simanyi okodyo ki bwe yakozesezza bulungi. Naye amatizza abantu bano nti tulina okutaasa abantu bano. Abantu bano nabo bakuwa akasente. Oyagala balwale. Era abagagga bakoze omulimu. N'abamu boolaba abatalina kubeera nti ebizimbe byabwe biggulawo. Sinabyale nti abamu bagamba nti muyingireyo munzigisewo obuyumba. Obuyumba bwenzijjamu ssente. Okikkiriza nti twagenda mu lockdown ng'oleseewo toilet. Katadde wataddengawo ekifo space for rent. Tugamba eno yali toilet ndina dda. Amabanja gatuli bubi. Abo mugenda bakolera ki? Bakulu abo bakoze omulimu. Toilet olina okubeerako. Toilet erina okubeerako.
era kino kimu kyabadde bagamba kinyagala okwongezawo mwami Daniel kyayogeddeko abakesa bwenyi batugamba nti nedda eno ttiimu esooka ekole balina enteekateeka wanze zibe byama bagenda kuddamu ate beetegereze ttiimu yo kyeyakola kyekituufu nti si kugamba nti eri ttiimu yajja neggwa mugenda kubamu ttiimu ez'enjawulo ate era ebibinja bibadde bingi ebitambula nga biri ku nsonga y'emu kulaba kino kyakoze kitya ddala ekizimbe kyo bakirambudde bino weebiri okuverifayinga kyekikoleddwa nga ffe tusuubira abasuubuzi naffe ekintu kino tukiwuumire kubanga bwe bakulwa ne batatereeza bizimbe bino ffe tulwala ekituufu kiri nti mulimu ebizimbe ebyasookawo okusooka ngaempoota eyitamu bulungi kati abantu baimprovinze plans zendooza kisinziira engagement KCCA zebadanyonyola bannanyini bizimbe n'akalala ketukoze nnyo buli gasisi atuwa amateeka si tiimu sijjagamba kese tiimu kubanga ebadde egatta ebitongole ebyenjawulo ne ministries nga buli fulo gyolaba eyakedi kulina okubako bayita compliance officer akwasisa amateeka kati naffe nga kasiita kyetukoze mubaamu abasuubuzi abamu ab'empaka twaddidde buli kizimbe okubeera ku coordinator owakasiita okumenya sure nti amateeka gateekebwa mu nkola ate buli fulo netukolamu omulimu kubaako abasuubuzi aba basatu kati fweda tukola bwe tuti nga wetunulira bakalubiriza nnyo abakungu ba KCCA ngamba kati kutotufuna coordinator nga ne bakasoma bajjamu ate namubamu chief coordinator w'ekizimbe yabeera manager ate bobalo coordinator yabeera nannyini kizimbe kakati oleme kwekwasa ebintu bino tobimanyi ate bano abagagga bakyasibya ebizimbe bo ate abagagga tebizimbe byo ntolakulambula twagamba abamu nti banne kiki twagala abasuubuzi baffe bakole nti nedda mulindeko twetereze kati gogenda owetereza omusajja amanye edduuka toilet yazijjawo n'ateekawo amaduuka akugamba leka netereze nteekewo toilet omugambo omugulewo abantu banagenda batyo kubanga obulwadde buno tubulwanyisa na buyoona kubeera bayonjo naka toilet kano kogendamu mulinako omutemwa gw'abantu abalina okugendako gwe notuka ku first floor tekuli toilet second floor tekuli toilet third floor tekuli toilet akati abantu abanaakola batya ffe kyetusaba nti enteekateeka eno mwami Dani wali wano bulungi nnyo esigale ng'egenda bwe maaso bwe batyo yes tugenda kwesanga okimanyi nti n'abantu abadde balumu embuto tebakyazirumwa kizibu nnyo n'okusanga kikolubuto ddayo lyaddoyo no amateeka gano gagenda kutuyambako tutambule mu buyonjo era nga ffe kasiita tubadde tugambanga abasuubuzi omaze emyezi 4 ng'oli waka namugamba muli bubi akati omuntu akugamba eteeka kakagwa ku dduuka ekyo kikulu nnyo olina abasirikale ba KCCA bajja oba poliisi bo tebalina mirumira gye balina kukwasaganya tusobola okwekolamu omulimu guno ne tulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 kyobola ne pulezidenti yagamba nti bwe tubeera n'empisa tusobola okulwanyisa ekirwadde kino ffe tugamba abasuubuzi bannange mubeere n'empisa era olwo tubagamba mwagala muddeyo mu lockdown nti nedda mukama waffe leka twetereze tusuubira tujja kutereza nakyetusaba neyo tulaba buno obumulumulu ofisi ya kasiita nzigule tusobola okubanga tubutereza webale nnyo mwami Seminyu tulina abannayuganda bangi abakonkomalidde ebweru nga tebalina bisaanizo byabwe tebalina passport ziweddeko oba bafunyemu obuzibuzibu abo bo mubalesi basigaleeyo paka katonda lwali bajjulula oba nteekateeka ki ze muba nabo n'abali mu ggwanga nga baagala okudda gye senga tuva mu covid nga baagala okuddaeyo passport zaabwe ziweddeyo mugaba passport mu biseera bino oba akabeeyi keeyongedde abali mu Uganda nga baagala kgendawa nga baagala kufuluma badde gye baava nga tuvudde mu mbeera ya covid oba n'abali eri nga baagala kudda naye nga passport zaabwe ziweddeyo ministry ya nsonga z'ebweru ebadde ekwasaganya ensonga eno bulungi ey'okukomyawo bannayuganda era bangi nnyo bakomyewo nga muli n'omukwano gwaffe abadde atuusa ebibuuzo tuli boogera ku bannayuganda abali ebweru nga babuuza Eddy Kenzo akomawo ddi kati naye yakomyewo naye ekikulu kiri nti munnayuganda yenna ali ebweru nga ayagala kukomawo mu mbeera eno gye tubaddemu eya lockdown nga passport yo yaggwako waddembe
okubuulira embassy nti passport yange yaggwako embassy nemuwa ekipapula ekisobola omukomyawo ewaka. Tulina certificate gye bayita emergency certificate esobola okukozesebwa okukomawo waka ng'ekozesebwa nga one way travel document. Wetuuka Entebbe nga tugikuggyako noyingira eggwanga noza bujja passport yo. Bannayuganda abali wano nga passports zaggwako balindeeko tunatera okuggulawo tuzize bujja. Era tulina ne bannayuganda abaali wano naye nga batuuze ba bweru, abo nabo babadde ensi ze bagendamu zibadde zikola arrangements ne balinnya ennyonyi ne bagenda. Bwe twateekawo embeera eno ey'okuzaayo abantu, era bannayuganda abali kumpi wano Tanzania wa Kenya badde eri abajjako ya Tanzania, eri ne bannayuganda abali e Brazil. Era Ministry of Foreign Affairs ensonga z'obweru yateekateeka bannayuganda abo ne bakomawo. Naye obuzibu buli nti tebasobola kukomyawo buli munnayuganda ku kiseera kino kubanga abannayuganda bwe bajja babateeka mu karantini nnaku 14 era tusooka kubajjako passport ntuzisigaza nga bw'omala karantini bakuwa discharge certificate ojja ne tukuwa passport yo. Lwaki gavumenti emufuutinga karantini bills ezo kubanga akazito mukateeka kufa abakomawo wano nti ennaku ezo 14 gwe mwami Makubu yagwalina okwefaako. Gavumenti emulina busobozi obwo ddala obulabirira abantu. Gavumenti erina karantini centers zefuutinga naye babeera ni katuwa okugeza obakusanga nga osalinkiriza okuyingira eggwanga ng'oli busya bakutwala mu Madibira primary school ne bakarantininga for 14 days. Gavumenti ebawa emmere era gavumenti abafunira emifaliso n'ebyokwebikka naye nga mu ssomero naye abantu bagamba nti saagala ssomero nze okusinza ku bwenfaanana nze mwami njagala mumbuukinge mu Sheraton. Era ensonga ezo zonna abantu baba beewandiisa okujja bawaayo obubaka obwo gyayagala ku karantini gyasazeewo okugendamu byonna bagenda okutuuka Entebbe nga Sheraton ekulinze bw'oba wagula n'empiru nga naye ekulinze n'ebifo ebirala. So bannayuganda babadde bajjumbidde era kakati abaava mu karantini bali ku bajja ne bafuna passports zaabwe muli baddembe okujja kuva ku makya ssaawa nga 3 ennaku zino kajja mukadde kayitiridde era okukoma ssaawa nga 8 okufuna passports zaabwe zetwali tubadde. Omanyi abantu bano babeera ebweru oluusi baba tebeewandiisa nga tebalina ndagamuntu kibalina kyokka e passport ate abalala babeera bagwira anti namwe abagaba ndagamuntu process zemutaddewo ddala mu butuufu zimenya processes ezo omanyi n'obunansi nabwo si kintu kyangu kyakuzannyirako naddala nga olina abantu ababadde mu ggwanga ekiseera kiwanvu tobawandiikanga abalala bayigadde olulimi asobola okwogera ng'Omuganda naye omugamba nti tambulako ng'Omuganda awaafunira obuzibu katulina okwetegereza abantu tuleme kuba bagwira endagamuntu zaabwe. Waliwo ekiseera Kenya beyagalawo ko passport office gegamba nti passport zibaziwa bannayuganda n'olaba nga twetaaga okukola ki okunyweza mu mpeereza tulabike nga tuwa abannayuganda bokka passport era tubadde tukikola bulungi. Omanyi Mamadeka bulabika ng'obweyonge nga abannayuganda bagamba akasaba ba internal affairs ne bakutwala mu kkomera bajja kutta prison gye njogerako kubanga eri mu department gwe gyoyogerera. Prison kyekola etereka buteresi yo tekwata etereka webagigamba nti leeta ng'ereeta tolina buyinza bukuta nga kooti tekutadde. So aboogera ebyo bali kubya naye emitendera gya prisons gimanyiddwa nti omuntu ava mu kooti ne bamutwala kooti bwemusaba nti akomawo ate nga prison baleeta kana nja kuba nkomawo Wamidan tuli mu nteekateeka yokulaba nga tukomawo to normal business. Kesi tweteeseteese tutya okulaba nga tuyamba abannayuganda waliwo bagamba nti kekaseera imwani tujjeko ku misolo egimu income tax n'emisolo emirala kesi gye mucollectinga nga tuteekateeka okudda mu business at normal. Nteekateeka kize mulinamu aba Kampala Capital City Authority. KCCA tabiri ya gavumenti era nga KCCA
entegeka gye tuteekawo kwe kulaba nti nno bannakibuga oba abakalakala by'emirimu mu kibuga n'abo abakikyalira nti bajja mu kibuga ekiyonjo ekiri safe. Now business era tuteekawo omwaganya nti oli waaba ayagala license, for example trade license, kubanga trade license eyamba omuntu okubeera formalized oba business okubeera mu nteeko. Tukaba muno tojja kujja ku KCCA wabula kyonookola oyinza okugenda ku mutimbagano ofunireyo ki osasulireyo ne license ogiprintingire ffe tujje nga tugikebera bukeberezi. KCCA negamba muno bwona ojja ku KCCA ng'olina kyoyagala katugambe license oba okusasulira ekizimbe tujja kukuweereza mu bwangu obw'amaanyi. Bw'oba oyagala okumanya ebya income tax buli branch ya buli division ya KCCA etano divisions etano ne ku City Hall tulinawo omuntu wa Revenue Authority. Nti bw'oba oyagala ensonga za income tax ajja kukuweerezaawo naawe okole ki ogende. Naye ate ekyokusalako emisolo si mandate ya KCCA wabula gavumenti yavaayo negamba nti abalina returns ez'okukola annual returns bajja kwongezebwayo akadde okusasula. Meaning that was a very good intervention by government. Government nevaayo ewadde incentives nyingi nnyo ez'amakolero, incentives nalabye wano era Electricity Regulatory Authority etaddewo omwaganya nti nabo aba manufacturing oba abakola ebintu ebyamakolero balina rate ey'amasanyalaze eyaki eya wansi. Kwegamba gavumenti ekolera wamu Ministry of Internal Affairs akugambye nti nno ekola mu ggwanga lyonna ne Kampala nga mwotadde nti bagezaako okulaba nti nno obulwadde tebuyingira mu ggwanga bagezaako okulamu n'abantu aba passport. Kwegamba emirimu gyonna gavumenti gyekola ffe nga KCCA tuba tulina okuwagira gavumenti okuteekawo embeera nti omusuubuzi atambula bulungi mu kibuga Kampala abeera mu kibuga ekiyonjo. Muganda wange agambye munno abantu tebakyalumu mbuto kubanga tulaba nti nno ebizimbe birina okubeera mu nteeko. So bwe tulaba nti nno tutaddewo preventive tugendedde wali mu public health preventive okwewala abantu okubeera abalwadde, abantu okubeera mu mbeera ennungi. Ekyo nakyo kikulu nnyo ku business kubanga omuntu omulamu yakola. So nga KCCA ekyaffe kyakuteekawo mbeera nkyomusuubuzi, omwana w'essomero, omuntu yenna akozesa ekibuga, omutambuze ayita mu kibuga ekiyonjo, ayita mu kibuga ekyenyumiriza abantu. Tugenda bw'otunula downtown kati oba mu masekati g'ekibuga waliyo NMT, emmotoka zaali ziyitayo nyingi naye kati taxi wakati mu kibuga zakolaki zigenda zikendeera. Nti kati ku luwumu abantu abatambula abaagala abayingira amaduuka ate bajja kuba bakolaki beeyongera. That is bringing more customers for the business people. Paka ekaddeyo eggwadde era bwebange wedde abakulu ba taxi mubakomyawo wabagenda kusigala eno wabweru. Very good. Paka enkadde kizimbira basi bwolaba paaka actually abantu abamu kyabadde batamanyi nti ne bw'oba okola paaka kiringa kizimbe nga kiba kizimbe kyennyini kubanga osooka n'osima n'oteekayo amayinja ne gakattira n'oyongerako naw enkuba etutawaanyiza ate bane ku nkuba tubadde mu ggalo nga n'abakozi man hours omukozi yandibadde akolera essaawa 8 ate akola paka ssaawa nga 9 oba ssaawa nga 8 ne bakola ki ne bagenda. Naye nga tugezaako okukola ekintu ekyomulembe era nsuubira nti nebbanga eryeyongeddemu kubanga lyakugwa mu July naye katusuubira ejja kweyongerayo paka nga mu November kubanga tuba tulina okukola ekintu ekinaawangaala
ekintu ekinawangaala enkuba bweneetonyera omwaka omulamba tusuubira nti katonda really katonda abadde mulungi eri Uganda n'ekibuga Kampala mwotadde nti ne bino bye tulaba ebitiisa ebibadde mu nsi endala ate wano mu Uganda so nsuubira n'enkuba egenda kubeera ya kigero naye ate era abantu abadde mu paaka ezo era balina bwe bakola ki wetwatetenkanya we bakolera nti bwe tunaamaliriza omulimu guno bakomewo bakole ki ate babatembeeyi tulina nteekateeka ki mwayogera ku ordinance ebbanga liiseewo grade A grade B uniform eyakala bweti ebbanga liiseewo mulabika ngaabwe ate nga mubakwata ebbanga teriise naye ate tuzimba obutale era tuzimbye obutale bw'ogenda tulina akatale akawedde era kagenda commissioningibwa ak'ekasubi tulina busaafi bw'ogenda mu busaafi temuli bantu naye twagala abantu bano bonna bwe tubaweereza mu taxi kubanga tugamba muno omuntu taxi zirina we ziva kati akatale ngaakabusaafi bwe tukwata abatembeyi bano ne tubateeka abamu mu busaafi n'ebifo ebirala twali tugezeza kugamba muno kati nga ku Channel Street kubanga oludda olw'ekyemmanga tekuli maduuka tebajja kutawaanya b'amaduuka babeeraawo naye olwa covid n'obutaagala mugotteko gw'abantu bangi tugamba muno mugira mukola ki mugira mulaazaamu naye ng'abasuubuzi bano balina okugenda mu butale ba vendors oba basuubulira tewali nsonga ereeta muyembe ku lubalaza lwa Keedi tewali nsonga ereeta kitafeeri bogoya jjukira abantu bayitawo omuntu tomanya gy'avudde enfuufu eno eva ku ngatto evudde ku kigere ky'omuntu egenze ku ntungu egenze ku kitafeeri egenze ku bogoya egenze ku miyembe nga bano bannaffe ate badde bagisusa n'okugisusa ne gubeerawo nga guliredde mu kaveera ezo zembuto zolamu nembuto kati bwolaba bunna abasuubuzi tebakyalwala mbuto lwa enforcement kubanga enforcement eyiseewo ejjeewo abantu kubanga omuyembe ogwo ssebo gusikiriza omuyembe gwonna gwogulabika bulungi guba kala ya yero ate omanyi kala ya yero bweri ennungi so ne gumusika okukola ki okuyakumbe bambi so kyobanga enforcement yaffe tuyambye nnyo okola muno tukiryalinga bwolaba n'ebifaananyi ebivaayo tusooka ne tuingaginga gurupu esooka advance team tumanyi munna abantu yes tubadde mu muggalo amaduuka gabadde maggule abantu ali tebagenda mu butale bulungi ng'ono ayagala naye aleete wano omuyembe gwe bakole ki naye tukola advance team esooka nejja negamba maama wano kola ki vaawo era nsiima bannange n'abo bonna adde batembeera ku makubo kubanga bagenda bakendeera ndozo wakasiita ne bagenze bakola ki abantu bagenda bava ku kkubo kubanga omuyembe ogwo oba ekitafeeri ekyo bwokirya bwoti katugambe kolera avuddeyo tulwanyisa covid ate tudede kukolera kale webale nnyo awebalire ddala Methodius president atugudde ne waliwo ensonga ezisigadde nga tezinnatereera ensonga za renti ezo zo zikyaliwo so endolito zapangisa n'abalandoodi zikyaliwo tufiiriddwa ebintu bingi president atugudde bwe twabuuzaako Honorable Amelia Kyambale tugasooke tuggulewo kati akeedi bazigudde kiki ekiddako ensonga ezo tugenda zirekaawo nga tugenda sigala nga tukyali mu layini tugambe bakama baffe bano abali mu gavumenti ezikolako leka nkusema amakubuya katono nnyo nekoneko ku nsonga z'abatembeeyi KCCA kituufu ekoze omulimu okugobawo abatembeeyi naye emabegako wali nga tunakutuuka mu covid twaliko n'olukuŋŋaana olwayitibwa KCCA era mu kwogera kwange olw'olukuŋŋaana tugamba abakCCA nze nnyini nali mutembeeyi naye wabaddewo obunafu nti abatembeeyi basaana okuba traininga okubeera nti nabo batandika okulowooza beyond
n'okutandika okwekolamu omulimu. Kati bw'otunuulira Kampala agenza agaziwa bangi mikwano gyaffe abaava mu kibuga ne bagenda mu Maliseeta, bagenze Mukono, bagenze Kaleebe, twali batembeeyi. Kati nga bafunidde ddala ssente tulina kukyusa ndowooza y'abantu okubeera nti okubeera ku kkubo si kwedde okufuna kwokka ssente. Ekyomukisa omungi gali amaduuka geeri gakyali galayisi kijja kuyambako ne mu nteekateeka kesijja erina okukendeeza omugotteko omungi mu kibuga. N'abantu bangi bavuddemu mu Kampala ne basigala nga bakolera ddala emirimu gyabwe bulungi. Singa nasigalira mu butembeeyi singa siriki kyendi naye weewaayo era ffe kasiita tujja kukwatagana bulungi nekesije okuyamba abantu bano okubasomesa. Ekituufu kirindira abakulembeze b'abatembeeyi abasinga twamu tebakkiriza abantu nakuteeka bintu byo mu kkubo. Bwe tubadde tuli mu kulambula tubadde ffe nga kasita tutadde nnyo emphasis ne mu kikuubo kino. Ekikuubo kino kibadde kitukubisa nnyo ng'abantu bagamba mulaba ekikuubo, abaladiri bagamba mulaba ekikuubo, abulimi mulaba ekikuubo. Naye we bagguddewo akeedi zino twagenza okulaba bujo kitugamba gavumenti nga kyekituufu abantu nga bakendedde mu kikuubo ekyo kitegeeza bayingidde bayingidde akeedi. Kati nga kyetugenda okuddako nga tukwataganye n'abakama baffe kwe kulaba nti mulimu abajja bakyemeza ne bajja wabweru wakeedi ku mbalaza ezo okulaba nti ate bo tuyinza kubakwata tutya ne bafuna bwe badda kubanga kati sitooku gwe balina almost yajuza edduuka. Kati oyo asaana kumuyamba kumulaga nti kino kyokola tojja kulemera awo habula osobola okufuna n'akaduuka kala n'osigala ng'oyingiza. Nze ndowooza enkola ebitongole bya gavumenti gye byatandika nabyo okukwatagana naffe n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo etuyambye nnyo okutambula. Naye kembadde njagala okwogeraku katono naye nga wiikesebayire kibakola si kyamu kugoba abantu abo omanyi oluusi nabo omugoba alabanga gwamulwanyisa so si kyangu naye nga ffe kyetusabako esseeko ekwongeramu obwongeza amaanyi ffe tubawagira kubanga ngaffe kasiita tetukkanyanga muntu yenna yenna akola bizinesi ku kkubo. Tewaliwo agambira mwe temukkanya nabatembeeyi kyekimu ku kibuuzo ekibadde kitambula mu ndowooza z'abantu. Tukkanya na muntu akolera ku kkubo kubanga bw'oteeka ebintu kati nkubulidde bw'ogenda mu kikuubo sitooka omuntu gy'alina almost ejuza edduuka. Tulina enteekateeka gye tujja okusobola okubeera nga tubayambamu ne gavumenti erina enteekateeka y'omwonga basobola okwekolamu omulimu ne basobola okubeera nga fe puroguramu zonna tujja kuzijjangayo okuzisomesa abasuubuzi okwekulaakulanya. Ensonga ezisigadde ez'abapangisa renti ebikoseddwa awo mbadde njagala okudda nti ensonga ezo minisita yatugamba nti ajja kuzikolako naye ffe tusaba nti minisita nga bwe yatugamba okuzikolako ffe mu busuubuzi time is a resource. Bwe tuba tusoma ebyobusuubuzi buli kadde kumala kakukosa ate kayinza okukugaggawaza. Ffe nga kasiita tetujja kulinda minisita leka akole ekikye nga naffe wetukola. Twatandise okwogerezeganya ne bannannyini bizimbe olw'ensonga twakizudde kati bw'atunuulirawo ng'alabawo makubuya ayagala nnyo ne yeegonza osanga landiroodi nga wabeera mu maaso ga TV yaffe ney'abasuubuzi ajja kugamba nze ensonyi y'emyezi 4 ng'ali maaso ga ate era nagina ekijja mwongeddeyo 3 bw'atuuka eri mu woofiisi ye n'agamba nti ssebo biri byabadde by'amawulire nakuwaddeko ekiwandiiko bani abasonyiwa bwe mutugamba nti gundi yasonye ne gundi yasonye tugamba ffe kye twakoze katono nnyo twasaba abapangisa landiroodi bw'aba akwefuulidde jyamu ku ofiisi yaffe yakasiita. Ensonga ey'okubiri nga kasiita tuteekateeka okufulumya ekiwandiiko ekyabalandiroodi abavuddeyo ne basonyiwa abapangisa baabwe ssente za renti. Olw'ensonga abamu bajja okulimba aba URA nti bano twabasonyiye bali bekusasula emisolo ate ng'essente tuzisasula. Era mu nteekateeka eno tujja ne lisiti eyo okugiwaayo mu URA okulaba URA kubanga yatugamba nti abantu be banaawaayo babateekayo returns balina okuba bajja kuba era nga bakonsidaringibwa mu ngeri ey'enjawulo. Akati ne tugamba nti bannannyini bizimbe nabo tetujja kubalekerera, tuli mu kuteeseganya nabo era
wenzijidde wano batunabagenda ku mpewo nga lwaliwo ne landiroodi gwe twaligambye nti abadde omukalube ennyo nga tuteekateeka okumusisinkana okwogera nekyasinza okutuzaamu amaanyi. Landiroodi ono yansanyusizza nnyo. Bulijjo tugamba ng'ozimba akazimbe bwe katolaba tekatambula. Omusajja n'abeera nga alina ebizimbe ebisukka 20 musajja omu bw'ati. Naye yatumazeemu amaanyi bwe yatugambye nti bannange ebyange biri ebi. Nina bakama bange benkolera. Ogenda kulaba ekizimbe nga kiriko musuke nogamba nga bwogendayo tulina omusajja etwasinganako pulezidenti twamugamba nti munange tukolere ku nsonga z'abendi embeera si nnungi tetuyimiridde bulungi. Pulezidenti twalaba tanyega nitugamba ate munange tuwulira abakungu bebalega bannannyini bizimbe bino kati ate gwe bwona oyogera bajja kuwulira pulezidenti yamwenyamu. Sijja kugamba nti yatuwa ansa entuufu kyo naye n'atusuubiza okutuddamu okutusinkana ku nteekateeka ezo. Kati nga mu minisita waffe enteekateeka naye bw'akimanya ebizibu bino byonna abimanyi tusuubira omukulu ajja kumujjukiza ku nteekateeka eyo. Naye n'olwo yennyini twagala atulage nti bakama abo bana bakkaluubiriza batubuulire tubategeere twogere nabo tubagambe nti munnanga abantu bali bubi ddala bwe tuba tuwulira ebintu ebitambula mu bantu nti bakungu ba gavumenti tubagambe naye gwe ddala takwatibwangu kisa atali mukaamuntu omuntu abadde takola okumusasuza emyezi 4 obeera muntu nabaki kyova olaba ebintu ebyo ffe tubitambuzanga balongo katono nnyo tubitambuza renti ne looni ffenna tufiiriddwa emyezi 4 tetukola tusiiba waka zo banka zagambye nti nze amagoba agange nina okuba nga nkola amagoba ate nteekako ne penalite era bino twagala tugambe gwe bwe twaffe tubadde tetukola gwe lwaki okola amagoba. Kale Mwami Siminyu gavumenti ebiragiro biraka mwayisiza first of all njagala mmanye status ya prison wetwogera kati eyimiridde etya. Waliwo n'abasuubuzi abatugamba bannayuganda bannaffe tulina abantu betwagenda mu covid nga bazizza emisango mukoseza opportunity ya covid-19 mubata bwe tunadda mu covid embeera neddamu neeterera nze onangamba otya nti eyabba edduuka lyange yanziba mwamutadde tu mwine ebiragiro mwayisiza tugiyite emundu ya sente nene mutugambe tuwandiise abantu betuvuga ebiragiro ebyo ddala abasaaluuni bonna bonna mubalowoozaako alina bizinesi ya mitwalo 3 emundu gyakozesa otukebera ya mitwalo 4-5 ensonga ezo ddala byali mwazirowoozaako ziri practical oba temugenda kwesanga mu mbeera nga mulimu kulwanagana naffe abannayuganda. Ensonga ey'abantu bebawa pardon pulezidenti beyasonyiwa abo baali bantu abaali bazizza obusango obutonotono era kugwa obusango obutonotono bwebuliwa kubba enkoko ezisinga giringa trespass nti omuntu amusanze nga asalimbira ku nnimiro asalimbira oba ali ku geeti tomanyi kimuleese oba obusanga obutonotono era baali 833 bonna bakola ki baddaya. Ekirungi nti bonna baali kumpi newaabwe nga newemma muli mu lockdown omuntu asobola okutambula n'atuuka okugeza omuntu waba bamukwatidde ebugiri waba bamusibidde ebugiri ng'agenda 2 kilometers awe abalala 3 kilometers awo nemuva mu lockdown atambula n'atuuka bwe kityo bwekyali. So tekwali bantu nti ono gwe bamusanze akutte emundu agenze kubba kumenya nyumba y'omuntu nga akutte emundu nedde gye emisango tegyalimu. Ekirala kiri kibadde ku SOPs president zeyayisa presidents SOPs olaba nga zisoboka practically owakoda kwa tipeni anzije kundaga muntu yange bwe najwayo n'agitwala sigenda kudda okusiba gwe Mwami Siminyu practically zisoboka gwe bantu bameka bali owadde Siminyu b'omanyi ne bw'otomanyi naye okompeyalinga abantu abo bonna n'obulamu bwo kyekisinga kubanga tuli kulwanyisa kirwadde bwe tuba tulwanyisa ekirwadde ffenna tulina kukolaganira wamu. Abantu bulijjo batoola enamba zaabwe ne baziwa genda ondeetere genda ongulireko emputa mu katale n'agenda n'agula
nenamba nagisigaza okiraba so tulina naye oba oyagala sigaza ewa boda waliwo Saluni yatugamba ate temperature gani omwezi nina capital wa mitwalo 2 bwe ngatamu omwezi nkola emitwalo 3 temperature gani eri mitwalo ngana mitwalo 5 luyalo tulabira ddala nga kiri fair tuyingire mu Kampala temuli muntu wa mitwalo 2 ng'alina edduuka temanyi maduuka ga mitwalo 2 naye tulaba tusinga kulaba Arcade bagambye nti ku Arcade kubeereko ekinaabibwa engalo kubeereko temperature gun gwe owedduuka sibawo akawuzi naye gwe toyogerera Kampala yokka oyogerera jjajjange ali wansi embaale ali mu kyalo atalina sente zoyogera owedduuka tumugambye teekawo abantu bemanaabira engalo bwomala okuteekawo abantu bemanaabira engalo teekawo akaguwa ebyo ebintu bibiri bwe biti ekyokunaabisa engalo naawe mukiina wano okimanyi bbeeyi ofuna akadomolera noteekawo n'akataasa n'akasabuuni fe tulina obusobozi nga smart business akadomolera ka sente mmeka sente ntono nnyo akadomolera ka 3 oba 2 akatono akelita 5 n'ekitole kya sabuuni toteekawo na kiramba salako katono bwe kati kebananaabisa so akaguwa ate ka sente mmeka akaguwa osobola n'okufuna ekyayi teri agenda kikutula naye gwe kola kimu teekawo omuntu anaatuukaawo ng'ayimirira ng'agamba njagala binyeebwa njagala ne kilo ya sukaali ng'omupimira kilo ya sukaali ng'omuwanga akuwa nsimbi olumala nga naawe onaabako wali oba okozesa sanitizer naye bw'aba amala okukwata ku nsimbi n'ebintu byakutte mu kaveera asobola okunaaba n'agenda oba n'agenda n'anaabira eyo gy'alaga tewali buzibu mu ekyo naye nsaba bannayuganda tukwate tugendere ku biragiro bino omukulembeze w'eggwanga bye yatuwadde n'okuwabula kwa minisitule y'ebyobulamu kubanga fena twagala obulamu waliwo agamba olaba n'obutonotono obwa masiki tebunnaba kutuuka gani ey'emitwalo 5 mwami Siminyi waliwo atula n'agamba mwami Siminyi abeere realistic honestly naye naawe njagala okitwale bulungi tetugambye buli muntu nti beera n'eggaani tugambye nti abo abalina any organized place kati ku internal affairs bw'ojja ku internal affairs gaani ziri mu bifo bitono nnyo woyingirira ku gate waliwo gaani 2 waliwo ebyokunaabisaamu engalo 2 waliwo ne sanitizer oba omaze n'ojuza mu kitabo tulina ne sanitizer bw'ovaawo osobola okusanga gaani ku reception ya internal affairs n'osanga endala ku reception ya directors practically nti omuntu alina business mu dduuka oba edduuka lye nga bwe basinga obungi teyeetaaga gaani yeetaaga kaguwa sabuuni n'amazzi so ekintu kino kiri affordable era mbadde nsaba bannayuganda tukwate ebiragiro bino tubitambulireko okusoomozebwa kwe tulina nti bannayuganda bwe balaba nga tewali muntu afudde ne bagamba ate balaba ne lockdown ate abantu ne batola obudomolera ne batandika obuyingiza mu maduuka mubuteeke wabweru awo muteekewo ne sabuuni mwongeremu amazzi oba tosobola kuteekamu amazzi kyanguwa nti oteesa sabuuni mu mazzi omuntu bwajja anaaba bunaabi najja ku dduuka n'omuweereza nkubira bannayuganda omulanga nti edduuka eritaliiko kinaabiro eritaliiko kintu kye banaabiramu eritaliiko kaguwa togendayo kubanga oyinza okufuna obulwadde bwabwere tomanyi eyasooseeyo oba yabadde mulamu oba si mulamu kati oba oyagala okukola bizinesi bulungi ng'olina edduukayo sibaka kaguwa teekawo abantu be banaabira ate mwambale n'obukokolo webali nnyo webalida mwamidani sofa tulina one case ey'omunauganda afudde akawuka aka covid-19 no kitegeeza ki eri eggwanga kitegeeza kiri nga abantu bootwala mu kitongole kya Kampala Capital City Authority ekisookera ddala tulwanye naye munnaffe oyo munauganda munnaffe olutalo n'atalusomoka era nga kesisiye awamu era neggwanga kitalo era kitalo ddala munnaffe mukama amuwummuza emirembe naye nga muganda wange bwayogedde nga mukozi munnange bwayogedde akaguwa oba ekyayi Kampala yonna sigamba mbu nno
gino gitulaba wano mu Central Division. Tuyina e Rubaga paka eri e Busega, tuyina e Kawempe, tuyina wano e Ntinda, tuyina amaduuka mangi agali bw'ogenda wano e Bbanda, tuyina e Boston ng'ogenda kulema mu Makindye Division, so Kampala tuyina mu Katanga. So abantu bonna tebenkana, naye bwe tugoberera ebintu ebitono naaba mu ngalo tonsemberera akaguwa mwami Simunyu kayogedde kintu kikulu nnyo, kintu kikulu nnyo. So ng'eggwanga tulwanye, era bw'olaba nkunna abantu tebafudde lwa bino bye tukola, ebintu ebitono bino bye tubadde tukola. Sigala ewaka, ekibuga kibadde kirimu muntu saawa emu, abantu banadde bali maki mayumba. Ebintu ebyo ebitono bye tuzze tukola tugende mu maaso nga tubikola. Twetegese tutya abasawo baffe bonna gye bali mu malwaliro. Nsiima abasawo abali mu malwaliro, bakoze omulimu gw'amaanyi era beetegefu bakyakola. Obutafiirwa omuntu mulala, tusigale nga tukola obwo obuntu bwonna obutono. Tukubiriza bannamawulire nti nammwe mubuulire abantu nti nno kisoboka. nga bwe tubagamba buli Give people hope. Mugabe muno bannange okunaaba engalo kikola ki kisoboka. Ne temperature gaani eyo oba ekyo ekipima ebbugumu tokitunuulira in terms of cost, tokitunuulira sente mmeka zekigula, wabula kitunuulire mu bulamu bwenkana ki bwe kisobola okukola ki okutaasa abantu. Tubawe essuubi, tubabuulire nti bino ebintu bikola ki bisoboka. Era okwetegeka kwaffe nga KCCA, okwetegeka kwaffe ng'eggwanga, obuntu obutonotono, obuntu obutono tubukole ki tubutuukirize, tubuteeke mu nkola. Kale Mwami Musoke, tuli kumpi kumaliriza. President bwe yatandika okwogera kwe, engeri gye yatandikamu abasinga baali benyamidde. Bwetwogera kati nga Mwami Dani bw'ayogedde, tulina keesi emweyo munavana. Kitegeeza ki kye tulina okuyiga, ki kye tusomesa ng'eggwanga, ng'abasuubuzi, ng'abantu ab'enjawulo, Abanayuganda mu ggwanga lyonna? Nze ndowooza tuleme nnyo okukyamuukirira olw'okubanga nti ng'abasuubuzi pulezidenti yatukkiriza okukola, wabula tulina okutwalira ddala enteekateeka eno nga priority ey'okulwanyisa COVID-19, kubanga ekyennaku ennyo nti bw'otumira enteekateeka ya minisitule y'ebyobulamu eyagala kutandika okubeera ng'esampulinga mu kibuga ng'egenda epima. Era nga kasiita twamaze tulina enteekateeka ey'enjawulo gye twagala okupataninga ne World Health Organization okwongera mu maaso okukkaatiriza ensonga y'okulwanyisa ekirwadde kino kya COVID-19. Bazze era tuli willing nnyo okukolagana nabo olw'ensonga nti buli tteeka gavumenti ly'eneefulumya nga lirwanyisa ekirwadde kino kijja kutukosa. Kyova olaba bano abavaayo ne bagamba nti gaani ya bbeeyi, gwe tunuulira sente mmeka z'ofiiriddwa ng'oli wako emyezi ena. Ffe abasuubuzi ekyo kye tutunuulira. So tutunulye bulamu. Nti omusawo ayinza obutakikuggirayo bulungi. Kyova olaba bwe tudda mu lulimi lwaffe olw'ekisuubuzi tukugamba ddala beerako siriyasi. Olunaku ofulumya ssente mmeka ng'omusuubuzi. Kati bw'otunuulira takisi, entambula ya bbeeyi ne ssente z'olina z'owa omukozi zeeyongedde ku kirwadde kya COVID-19. Kati gaani eno eyinza okulema. Ate ensonga endala ffe abasuubuzi twetetenkanya tutambulira mu mabanja. Waakiri osobola okugenda ng'okisasulako mpolampola bw'oba okuumya obuntubulamu n'obwesigu gaani eyo n'okimalayo. Sendowooza tukole buli kimu ekisoboka. Twabakubya twawayo okukkaanya n'abasawo ne ttiimu, kubanga Dr. Museveni yatugamba nti bannanga abasuubuzi muve okwagala ssente, obulamu kikulu. Twavaayo tugamba tujja kukwatagana n'ekitongole kyonna ekya gavumenti bwe kiba kitwetaagisa okusigala nga tukola okuggusa ensonga zino. Tusibulye ddala Mwami Musoke. Abalungi abadde batulaba bannange mwebale nnyo okutugoberera. Ensonga zino tuzitwale nti nkulu, zitwogeddeko olunaku olwaleero. Abasuubuzi baffe mulimu abagamba kino kiremya, kino kitukaluubiriza.
tewali kisinga kukabubiriza nga bakukutte ne bakutwala ku buddeeka amasomero eyo gye bateekayo kalantiini ezo kalantiini eyo ejja kunyigizibwa ewikises sente z'ofiirwa zibeera nnyingi n'okukalubizibwa tugoberere amateeka tusobole okubeera nga tusigala tukola webale nnyo monidani ebigambo byo ebisembayo sibo nga tumaliriza era okumaliriza kuno kutandikawo kwaffe kubanga buli lunaku tuba tutandika emirimu emijja buli lunaku tuba tutandikire ddala okwongeramu amaanyi mu SOPs tunaabe mu ngalo twesibe obukookolo buno buyamba abasuubuzi bannannyini bizimbe ebizimbe bibeere biyonjo bannaffe abakozi nsuubira abakozi bannaffe balaba S24 actually ne mu office nalabyemu S24 n'abali ewaka bagiraba tuweereze ekibuga Kampala n'abakirimu aba boda bagenda kugulawo tugenda kugulawo ku Mande nga 27 naye waliwo ebifo ebitagenda kubeeramu boda free zone era tubuulira n'ababoda abali ebweru w'ekibuga nti newankubadde bano abantu bagenda kuva mu kibuga stage zonna eziri ku ttaka lya gavumenti stage eri ttaka lya gavumenti oli bwajja neyeyunga ku stage eyo bino ebyokusasuza abantu tubiveeko ffenna tulina okukolera mu kibuga so boda nga ziggulawo stage zakendedde okuva ku 9 kati ziri 5 wakati mu masekati g'ekibuga okuva ku Wampeewo okutuuka wali nga wakamaliriza ng'otandika Namirembe Road nga ku Pride Theatre okuva wano ewandegeya paka ku Clock Tower awo wakati awo tewali boda okujjako zino boda ezidelivaringa wakati tewali boda tewagenda kubeera boda yes so bannakampala bannayuganda n'abo abaagaliza Uganda abali ebweru twesabire tukolere wamu tulabe nti tulwanyisa ekirwadde kya COVID tugende mu maaso ekibuga kyaffe kikulaakulane Kampala ddemu atutumuke ku lwa Katonda n'eggwanga lyaffe webale nnyo mwami Siminyi ku lw'ensonga eziri mu ggwanga omukulembeze omulungi awa abantu bakulembera essuubi ebigambo byaffe ebisembayo Bannayuganda baagala nnyo passports zaabwe era minisitule enaatera okuggulawo enteekateeka tunatera oziggyako engalo ezokulaba nti buli munnayuganda ajja okufuna passport asobola okuyingira mu ddembe nga mulamu ate n'afuluma nga mulamu. Ekyokubiri tulina empeereza endala okugeza nga eza work permits ezo ng'empeereza ezo okusingira ddala abagala visa abagala work permit abagala okusabira abakozi emirimu abagala kubeera n'abantu waka ng'abantu abo tebakola abaana abagala okusoma empeereza naye eri ku mutimbagano Abannayuganda bandibadde abalina bye baagala bakozi kubanga Abannayuganda balina abaana ab'ebweru balina abaana abasomera abava ebweru ne bajja okusomera ewaabwe naye ng'abaana babagwira. Tulina abantu bangi abaagala empeereza eyo n'abagwira nabo beetaaga okukozesa empeereza. So enteekateeka zaffe zonna zijja kudda mu empeereza zijja kudda mu nkola mu kiseera si kiwanvu nnyo minisita anaatera okuziggulawo. So tusaba Abannayuganda okutugumiikirizaako mu ekyo nti kyemmanyi abantu bangi baagala passports zaabwe naye tituli kuzibawa bwe tunaba tuguddewo tujja kuba tusobola okuzibawa. Njagala okusaba Abannayuganda mwongere okutambulira ku biragiro by'omukulembeze w'eggwanga, tunaabe engalo, tukwate akabanga bw'oba olina omuntu gw'okolagana naye era twambule obukookolo. Ate bw'onojja ku minisitule ensonga z'omunda nga tolina kakookolo nga toli mweteefuteefu kunaaba ate tulina nakiri kyoyingiramu ne kikunaaza wenna.
nosobola okuyingira nga tumanyi nti ono mutukuzi kale so tujja kuba tubaweereza bulungi tuli beteefuteefu era tunatera okuggulawo kale basebo ne banyawo tetugenda kusukkakaawo bwe tutambudde ku ludda olwa KCCA nenzirukanya emirimu kibuga Kampala mbadde ne mwami Darling Wabiine ye acting public relations officer mu kitongole ekya Kampala Capital City Authority. Bwenzira ku ludda olwa Kasiita abalwanyi abasuubuzi mu kibuga Kampala kusongeza enjawulo Thaddeus Musoke General Secretary abaye muhandisi gwe tubadde naye ate ku ludda olw'ensonga ez'omu ggwanga ezikwata ku prison ezikwata ku police ezikwata ku ndagamuntu ezikwata ku kebera butonde n'ensonga endala mbadde ne mwami Seminyi Jacob nga twongera otunuulira ensonga eziri mu ggwanga kuba MTN abateekamu ssente kulaba nga tubeera wano sigadde nze Fred Makubuya muzzukulu wa Lusi lusinkana olw'omukaaga oluddako. Smart 24. Smart business. Life's most important memories are made together. Birthdays,